Akulembeze okuli akulira abasuubuzi bano Kiddu John Bosco agamba nti abakozesa Lufula yaabwe okubbiramu abantu baakukwatibwa bakangafulwe olw'okwagala okuvumaganya ekifo kyabwe. Okutuuka ku kino kiddiridde abakulu mu minisitule y'ensonga z'omunda mu ggwanga okutegeeza ng'abafera abantu baabwe bwe bagobera mu Lufula eno. Era emabega awo twatase registrations ezaabo abatalina business directing omulimu gwaffe ogw'ente. Era kye tuliko twala kumaliriza tunonyemu era tujja kunoonyamu abantu abatuufu abajja okukola nga naffe. Era tetuna kitegeera bulungi naye ekikola nga tetwagala okuteekawo nti wabaawo ekizibu kyonna kyonna batubuulire tusobola okukola ki. Kiyimba Umar avunaanyizibwa ku kitongole ekikoleramu abatunda ebitabo n'ebyekuusa ku kusoma agamba nti baakukakasa nti ng'abakola omulimu guno tebayingirira bikolebwa minisitule y'ensonga z'omunda. Ebimu ku bintu ebikolebwa muno tulinamu abantu abakola omulimu gwa stationery. Kati specifically twagala abantu babeere nga bakola ebintu ebitayingirira mirimu gya Ministry ya Internal Affairs. Naye twatandika exercise olabika nti abantu abo okusookera ddala tubawandiisa tubamanye era tupulaninga n'okubawa kaadi maaso awo abakozi baffe abamuno. In that omuntu yenna ava ebweru n'abeerimbikamu abeera easily identified abeera mwangu waakuyaidentifyinga. Guno omuyigo ogw'okufuza n'okukwata abafera abantu ku ofiisi ezigaba passport gukyagenda mu maaso era Simon Peter Mundei alina by'alambulula. Weekend ewedde, weeks bbiri eziwedde waliwo abafere ababeerayo mu Lufula bwe baalaba abantu nga bamaze okusimba layini bali ku appointment baagala okuyingira wano kwekolera ku passipooti ne batambula abantu kye baakola omwami n'omukyala omu twabategeera nga basolooza ssente mu bantu ntiino zaakuba obufaananyi balyoke bayingire wano mu passport office. Bakozesa omukisa nti fomu yaffe gye tukolerako passport eriko provision eriko ka box woteeka akafaananyi wadde nga tetwetaaga akafaananyi wano ku passport office. So ne bakunganya abantu twategeera baola ng'ebikumi bisatu ne bayingiza mu Lufula ne batandika okubakuba obufaananyi obw'ekimpatiira. Oko obufaananyi baabakuba ne buvaayo naye nga bamaze okusasula emitwalo ebiri. So ne bakunganya miliyoni nga mukaaga awo ku makya. Ffe tuli eno mu senta tulinze abantu abali ku appointment tetubalaba. Ku ky'okuza obuggya endagamuntu Mundei agumiza bannayuganda nti okuziza obuggya tekikyusa buzaale bwa muntu wabula kikoleddwa olwa tekinologiya agenza ayongerwamu wamu n'ebirala ebitali mu ndagamuntu eziriwo kati. Ne National ID card eyo neebweba yagwaku tofaayo gwegireete bulezi ffe tukukolere passport. Minista luli weekend eweddeko yayongezaayo validity period ya national ID cards. Ne bw'oba olaba kaadi nga esoma ndi yagwako mu mwezi ogw'okubiri tofaayo gwileeta bulesi tukukolere kubanga nini te-expiringa. Ebyo nga bikyali bityo abasuubuzi mu Lufula ya Portbell badduukiridde abantu abaakosebwa enjaga ekiteezi babawadde ebintu okuli ebyokulya okubadde kiro z'ennyama 200 n'ebirala. Era olunaku lwaleero kitukoze tukiridde abantu b'omu kiteezi abaafuna akabenje k'akasasiro era eno ennyama gyetugenda okubatwalira tubatwalidde ennyama kiro 200 tubatwalira omuceere kiro 300 tubatwalira engoye n'abantu kennyini tusituze tugende tulabe ki ekyatuwa ku bannaffe nga bannayuganda. TEERA Kaya yakusakidde eggulire lino Crab Kid TV. Abadde Bumolobi.